A very good morning. Jagalo kulamsa kwa mlonje alikumonyo. Wasuzo otia, uliotia, ogambo otia. Weekend ya tambu detia, bia kutambuli debulu onji, mukama yebali. Mwabade mwobu zivu zivu obulumira lumira, mukama byonna byonna ajja kubatenga abikuyisaamu. Tumwe kwate, yoyo atatulekerera. Salt Media App, wajitade kusimu yo. Wobato nabagena Google Play Store, wobamu Apple App Store, oji downloading ojiteke kusumiyo sagalo osubwe chonna chonna chigenda maso kumpeweza Salt FM ne Salt TV fe monyo tekuli byesitaza ate byonna bibeera bikulungamya kale tuchagendera ddala maso tuli mu program tamula n'okumanya nze kisakya atagenda ndi n'omulungi Susan Makula Bujingo obadde okimanyi nti omwana okumuyigiriza obutalya yekka kirina engeri kibagatta nga famili kigatta Chitufu. Wemutuula awamu kale tetukyalina lujjuliro. Ntuula ne baleeta. Tuyina dining. We twasooka okugenda mu kyalo nga bato bange bakuzeemukko. Ne tugenda ne tukomawo ne batandika okunyumya. Ti mami, gwe nga toleete ebiragala ebingi n'obikubawo mu ddiiro. Pa! Jajja kyakola, mama kyakola, storage. Baina we baakiraba. Olujjuliro. Binyuma mutuula wamu ne babawo emmere buli omu nga bamute bagikozeseza akalagala. Yes. Nga binyuma ng'olubanyumya emboozi ng'ekutta akati. Naye munne ebintu byatugattanga. Byatugatta naye kiwa abaana ekintu ky'okwogerako mu bukulu. Okuliira wamu ekisookera ddala kyekiyigiriza abaana. Gwe ky'osooka okufunamu kwe kumanya empisa z'abaana. N'omanya alyanga aswankuza. Ani alyanga akola ki? Ani muguminkiriza? Ani ayomba? Kubanga emmere eno etera nnyo okugya empisa z'abantu. Obuguminkiriza kyangu obulabira awo. Kyobula kirungi nnyo okubanga bonna bonna bw'obajjulira emmere ne batuula. Balinde avunaanyizibwa okusaba kw'olwo. Atuuka asabe bonna balyoke balye. Emmere esobola obabeera maaso awo bonna. Era okusabanga kulinda bamale okubega emmere. Emmere teri kusabanga tebana. Abantu omuntu alinza olowooza nti tusooke tusale tulyoke tubege. Kiba kirungi n'obega ne batuula ne balinda. Obugumiikiriza obwo ogenda bulaba. Emmere ng'emuli maaso kati naye nga tagenda jirya. Agenda yiga self-control. You remind me of that drama. Nti bali basavinze baleese emmere bulungi nnyo bagijjudde. Natandika okusaba n'alyoka asaba essaala nga mpanvu naye waliwo emmere n'ewola omukyala n'agamba bannaye ate emmere ewoze kanjizeeyo njibugumi ewaka mami amanyi otugamba mami side ya pasta tuyina nina mulamu wange oyo night ajja ku pasta ye tumanyi waaba atandise okusaba kati newaka amanyi omujeregamu bw'atandika osaba ino osaba eyalima osabira eyagirima eyagijeyo mu nnimiro yagitwala mu katale eyagiguze eyagifumbye agijjudde naffe abagenda ojjirya kati tugenda otuuka kufa abagenda ojjirya ate kati ng'alina okwebaza mukama olubuto alina oddusabira mwegenda kati essaala ye tetera kuba nnyimpi ku mmere kati ye bw'atandika okusaba yeerabira nti agenda kusabira mmere ne yeebaliza obulamu ne yeebaliza byonna byonna famire yeebaza ebintu bingi kati mugenda otuuka ku mmere nga buli omu ahulira bannange ng'oluddewo naye kirungi nti kigenda yigiriza abaana okugumiikiriza naye tetugambye mu kisusa nnyo so empisa zaalabibwanga okulujjulira ennaku zino ye dining gye tulina dining abaana obayigiriza okutuula kubanga lwo omwana gw'ogenda osanga atute ku dining naye ng'okula okumwaka owanise wadde dining kubaako era empisa enneeyisa okulya ng'aswankula okulya ng'ayogera okulya ng'akebera essimu nina kenzijjukidde omanyi waliwo atusuubiza nti ogenda tutwalako ku ddina munnange naye obudde bwatukwata obudde bwatulemesa ogenda kuddamu otuyita osooka okatusomese era tugenda kukiddamu tugenda kisoma banze nali neesunza okuyiga webakwata simanya naifu obudde buli omu era yagamba bannange bye twali tugambye eddina y'abantu buli omu yajja n'akateteeike obudde ne butukwata naye tugenda funa ku luno ennaku eziwerako so twebaza mukama katonda abazadde abaana baffe bakomyewo nga balamu abamusite bakomyewo n'endwadde ezo endwadde zibaawo amasomero galimu abaana bangi abamu badde kati essomero ng'abaana bonna si ba kisulo ababaleetera endwadde tebabulawo
True. So oluso muzadde nawo ino butakisusa okubanga onenye somero mwanange buli lwako mawo okuva ku somero wabera akoze yabera alwadde ebintu ebistressing abana nga naffe tubeera olustressed ebitutawanya biba bingi kadifo ky'okugamba nti omwana akoze oyina kwagala oyina kutuula na mwana wo kumanya bw'abadde biki ebibadde bimutawanya ku somero nga si grades nze grades nzirowoozaako era kirungi ozikebera naye obulamu bw'omwana ono kati bukulu nnyo kubanga grades kikirize omwana ono ateeka munaye amaanyi ge ku somero especially omwana ali mu kisulo grades zitabula omutwe ezo zitabulira ddala omutwe kati omuzadde ebintu bino ebirala ebikosa omwana nabyo tweyongera obimanya era kye tulina omumanya nti essomero omusajja gwe bayita Theodore Roosevelt is it Roosevelt yagamba ya American president right yes yagamba nti okusomesa obwongo nga tosomeseza mpisa oba osomeseza a nuisance mu society okusomesa obwongo educating the brain nga to educating the manners agamba nti obo educating the nuisance in the society oba osomeseza omusiru mu ggwanga kati so bino byonna ebya grades birungi kati twagala tukwate ku side endala naw side eyo abasomesa bakola omulimu naye oluusi bagukola kiri late tugenda obbawa abaana ng'emyaka egitandika okushepinga omwana kuba nga bwe bagamba nti akakyama amamera so ng'emyaka gye tulina okutandika okushepingiramu omwana nga giyiseewo kati bagenda kwagala kutereeza naye okutereeza kuno okuzibu okukirimu bali mu setting abaana bali mu setting y'amateeka essomero kati setting y'amateeka omwana akola lw'amateeka saagala bangobe mu class saagala mbere suspended saagala be expelling bwe nnaakola bati maama wange najja kati takola kubanga ayagala akola lw'amateeka alino bikolaberewo yendagana enkadde mu Bible kati abaana bali mu setting ya rules and regulations kizibu okumanya empisa z'omwana kubanga bonna ekintu kye basooka okukola boorientinga nga bayingidde essomero ne babagamba code of conduct mwenna muva mu society za njawulo naye muba muli wano mugenda kweyisa bwe muti atayagala agenda gobwa kati omwana yenna tayagala kugobwa nawe nga bw'otayagala gobwa ku mulimu ogenda kukola kye bakugambye kukola si kituufu kya kukola kati be baana baffe abaana balina okukola nga baagala nga bakimanya ekyo kitundu ku bulamu bwabwe ekyo yenze because values zino ze zitudifininga bino byonna ebirala teri kibi nga muntu kukaddiwa nga yes nga bagaba bannange yalabikanga bulungi naye tetwerabira omusiru asobola okukaddiwa naye atalina mpisa asobola okukaddiwa kati byonna byonna bino ebyokungulu n'ebitabo abantu abasinga by the way tebajjukira ne ku baba wa speech ng'omuntu afudde batono nnyo aboogera ku bitabo by'omuntu bye yasoma baogera nnyo ku bulungi bw'omuntu nti omuntu ono abadde wa kisa abadde bw'ati ebintu byonna bye boogera tebiri academic so ebintu ebikola obulamu si bya ssomero si bya buyigirize ebyo tuyigiriza kye tugamba academic naye academics ze ziyambako ku mwana career ye so tetugenda ziteeka bweru mu kumuyamba okunywerera ku mulimu gw'abaafunye ate zino empisa zidda so ogenda kwesanga nga bitambulira wamu ekimu kigenda yiyamba ku kirala nti abantu bano agenda beetaaga tosobola beera n'abantu nga tolina mpisa ebitabo agenda byetaaga ojasanga nga katonda ekkubo lyamutondera okukwata lirimu ebyokusoma naye nga tulabe n'abalala nga nabo ate oluusi tebasomye nga babaddewo ate ne babeera n'abavunaanyizibwa nnyo mu nsi so tuzze twogera ku mbeera ezo ezimu ku mbeera ze tugamba okusomesa abaana baffe twayogera ku nsonga y'okukolera awamu to cooperate okuyiga okukola nga ttiimu kiyamba gwe omuzadde kitandikire waka ng'omwana akyali muto abaana waliwo bano abaana batandika singa ewaka babawo abaana nga babebi bali babiri omu ng'asikako munne ebyokuzanyisa otandika abaana bano bawulira bategeereyo siteji eyo bategeera ng'ebisolo ebitegeera tebisobola kukuddiza bigambo nga bw'otendeka embwa ngereza kumba kubanga byebisolo abantu bye batera okutendeka totuula wano ng'akigamba naye tekimuddamu tamanyi oba kiwulira n'okuwulira
oba kitegeera naye ogenda olaba obudde bugenda oyitawo ng'embaba ogigamba tuula etuula nga bw'ogigamba yimuka ng'eyimuka kati n'omwana ono akuwulira tasobola busobozi kuddamu era gw'okozesa lulimi lwe tunaagamba baby language ng'oyagala kwogera nga baby naye ategeera n'obwona oyogera mu lulimi gwe lw'otegeera era omwana ne face abaana bamanyi okusoma face z'abazadde n'omutunira n'osiba face n'omwana ne yesikamu ng'akimanyi kati mami anyiize daddy anyiize gwe yogera naye asikako munne ebyokuzanyisa kimugyeko kize wakati omuyigiriza okuzanya ne banne gwe mugambe aa zanya ne munno nga bakigabana atandikira wano okubanga ali selfish ne ky'onooleeta kyonna ajja kwagala okirwana kibe kikye bw'agenda akula alina baganda be by'owadde baganda be n'abikaabira ne bw'aba alina ekikye bw'okijja kwoli kyakaabidde agenda ogenda kukuza omwana ng'alowooza alina entitlement ku buli kimu si buli akaabira ekintu tulino kimu si buli omu nti akimuja especially baganda be bali abemabayi tujja biyingira mu lwala naye baganda be ogenda leeta obukyayi mu baana tebagenda kukolagana na muto waabwe kubanga alina eyo spirit ne sense of entitlement alowooza buli kimu kiyina kuba kikye maama alina kufa ku ye taata alina kufa ku ye attention bw'aba akaabye buli omu agenda kuva ku bibye lwaki muganda wamu akaaba so aline mu stage esobola okuyimirirawo yekka naye kubanga alaba teri amufaako ayagala akaaba abalala bonna bave ku bye bakola bajje bamufeeko kakaliko watugamba muleke oluusi akaabe kati omwana alina emyaka ebiri banne bali mu kuzannya akaaba kubanga bamulese wano waali bo bali eri ekizo kiri nti ow'emyaka ebiri tasobola kutambula kuva waali paka we bali asobola kati mugamba atambula ogende eri gye bali teri ensi tegenda yimirira naye waliwo ajja okugamba gwa gundi jangu asitule munno jangu munne mwe mumutwala azanye bamutwale tasobola kutambula kati omwana oyo agenda lowooza nti ensi etambulira ku ye ebirabo byonna birina oyimirira bw'aba ayagala ekintu bw'aba ayagala attention agenda kubanga buli kimu kiyimirira alina oyiga nti ebintu ebimu ogenda byekolera oyagala genda kuzanya genda okay. Naye alina okuteekamu effort ateekemu effort ewaka tulina sisitimu ya buli omu okwekimira emmere mu ffumbiro kati sisitimu eyo mpozi nga emmere ya self service tugambye olwaleero self service teekemu dishes ne tugiteeka awantu wamu mu nnyumba naye bwebanga si ya dish buli omu agenda mu ffumbiro gye bajulira emmere okukima eyiye n'owemyaka ebiri agikima gwe ninayo ebiri kitundu gulona simuto yagenanesitulira sowaani ye bulungi nnyo kubanga bateekamu busupu buti ntebiyiika nakwata akasowaani ke katini najja nako n'atuula bw'amala okulya nasiwa akasowaani ke n'akateeka ku sinki kalina okubeera mu nju budde bwakiro babijjamu olusi ku makyo oba olusi babitwala kiro ateekawe w'asobola abala ne babitwala naye waliwo obuvunaanyizibwa bw'alina okwetuukira era ye takaaba nti ejala emuluma enjala bweba muluma ajja nagaa jjajja enjala ennuma okay. Yakaabanga n'omubuuza obadde ki enjala ennuma ntumugamba enjala webanga ekuluma tokaaba gamba jjajja enjala ennuma gamba anti gundi enjala ennuma gajja nati enjala ennuma tebakaaba n'akiyiga kubanga olulala alikaaba nga alina ekizibu ekinene nga bwemulowooza njala bannanga akaba ndowooza muwe emmere atulina kati okwawula emiranga gye kubanga kati agenda akula nti kyonna kyonna ekimuluma abeere ng'asobola okujja okwogera jangu yogera n'abantu oba olina ky'oyitamu katakuba tatuula wali n'atukubira enduulu mwena ne muvaayo two and a half years ebiri kitundu buli ekikuluma yogera gundi ankubye yogera ani akunyiziza yogera wadde alopa kale oluusi ebiba tebiriyo naye ayize okwogera agenda mu bantu omanyi bino ebintu bye batusomesa nga tuli batwe bye bireflectinga ne mu bukulu eno mu bukulu abantu abatasobola kwogera kintu kibaliko oba kibaluma gye bali bangi ate bamenya bamenya bweba relationship yena yena n'anyiiga nga n'asiba feesi ng'ayagala basooke bamubuuza obadde ki
Ulani yali nokubuuza. Ne wakachibayo mbufumbo. Ne kumulimu. Oni na siba face akati abanyo okugino walinga nokole. Expressing oneself to ino chisomesa. We have to learn. We have to learn. Omwana ino yiga kastata ndiko okwogera. Mgamba atokaba yogera. Se. Obadesho. Ero mgambo okaba ngagamba sikaba. Abachala abalowoza nti omwami obono sirike nnyo omwami aja kumanya ekikulu mawa. Again, mind reader. You're lying to yourself. Abasajja tebasoma bwongo. Eroge na uliranga kikuluma webake nacho. Okere na chopa kalono gamba kati yesawa njogere. Yesawa njogere chinuma. Kati omuntu aino kuigo kogera. Kabe mwana mlenzi. Kabe mwana mwala luwachi. Agenda kusomero. Abana abamu babeda bullied. Abana abamu bakubwa. Abana abamu. Ngabana abana weba chikola. Omwana asobolo yisi wawubi musomero. Nenga teyamanyira kogera. Alinda abantu abamu buzo badechi. Kati wachimanyiza na okuba amasimu. Tewali ajja kubuuza. Teri agenda mubuuza ensi gye tulimu nga tetuliiwo. Teri agenda kufaayo. Now, ewaka tufaayo kubanga mwana obeera naye. Era bwe buvunaanyizibwa bwo okufaayo. Abajja okubuuza obadde kibatono nnyo mu bulamu. Naye emiranga tugirekera abaana bata abatannayiga kwogera. Kubanga yengeri gy'ayogeramu. Yengeri gy'akominiketingamu naawe. Yengeri gy'akubuuliramu wadde olulimi olutegedde. Kyokola bawaliyo abakugu nga bamanyi. Enkaba y'abaana era bagikunywa ne bagamba mwana bwakaba bw'ati aba mulwadde bwakaba bw'ati njali emuluma bwakaba bw'ati waliwo ekimutawaanya bwakaba bw'ati naye kati ebyo by'abakugu ffe tetubimanyi bwakaba bw'ati kyejo kyejo naye waliwo ono ng'akamwa asobola okukakozesa ku ssomero ayiga okweyogerera engeri emu eraga nti omwana asobola okuyimirira ng'ali bullied to stand up for themselves kwe kwogera asobola yimirira n'agamba bannange gundi ne gundi yakoze kino bankoze bwe bati ne bwe bati kye tuyita olugambo mwana omuto taba na lugambo nzijukiza movie gye nalaba abaana bali bakula ne daddy waabwe something had happened to their mom kati omwana yagenda kusomera omulenzi omuto ne wabeera wa ndowooza eyali agezaako okuleeta eyo situation eyabaawo ng'ate erumya omwana ono n'amukuba bwe yamala omukuba ne babayita smear disciplinary ne bayita omuzadde muzadde n'agenda ne yeewozaako daddy agamba bannaye kanjogere naye bamususpendins bafuluma ebweru namubuuza ha what happened n'amunyonnyola namugamba I'm proud of you stood up for yourself bwe kiina beera ebintu ebimu I'm proud of you ne bwe yabanga musomesa ya mukoze ekibi omwana alina okuyiga okwogera I don't mind about the suspension I'm proud of you stood up for yourself. Aha, so omwana bwate waigo okwogera obuzadde olina obuvunaanyizibwa bw'okuwuliriza kati. Wuliriza. Muwe obudde listen. Omuzadde awuliriza ye muzadde asirika ono n'ayogera kwe bayita okuwuliriza. Oba atwala eddakiika mmeka, wuliriza. Bwe kiba kya kisiru, wuliriza. Tomugamba lekeraawo okundoopera eby'ekisiru. Kati eky'amagezi ntagenda kikuloopera nakyo. Toli kimanya ekyobusiru n'ekyamagezi. Togenda kimanya. Kati ye bwe omugamba akitwala lekeraawo okundoopera biri ebiri ayinza obutabitwala. That is very true. Kati muwuliriza. Agenda nakuloopera ebimu ng'alimba. Buvunaanyizibwa bwe okufindinga out oba bituufu oba si bituufu. Si bubwe. Naye. Kati abaloopa tetubagoba. Tobagoba. Tuwulirize. Tuwulirize. Bwe tumanya nti alimba tumugambe you're liar. Era n'omwana omuto. You're lying. Musitule. Omugambe baby wamambuulira bakoze eki. Then you bayite. Bwe baba baleekaana bagamba ate mwogeranga muleekaana. Buli omu ayogera omuwulirize. Bwe gabanga badde alimba omugambe si kirungi okulimba. Ekyakimanye bw'atyo. Omugambe kale genda ozanye. Naye ekisookera ddala. Alimba. Yeyo yalimba. Kalimba. Yabadde ennaku zo taliwo ng'agenze wa maama we. Bwe yakomyewo yakomyewo na nkuba mpya. Era parenting nzibu nnyo. Bwe yalabe pastor bw'ati. Nimugamba pastor mazo mubuza namugamba hi. Nimugamba ekiki? Nagamba pastor hi. Twaized yo voza hi. Nimugamba jangu obuze pastor. Nikaje nikafuka mya sibete no pastor kati nikata niko bongo budzayo. Okuduka okudaye. Kubangeri wa mama we bali mbyabo. Hi. Amugamba gamba kugamba oli mugambe hi. Yecha. Kati yena akwate ekyo kati. Yeru realizing ze ruvanyuma. Nti no hi teko leno. No hi teko leno. Kati naddawo n'afukamira n'amubuuza ebyaffe byakumuwa omuntu obudde. Nalyoka atambula n'agenda. Naye ogenda olaba nti
embeera ze tubeera mweze enjawulo. Naye yachiga amanyi okubuuza abantu. Amanyi okubuuza omugabuuza nga afukamira. Afukamira. Yajja wano lumu ne bamugamba ambuuze. Najja n'afukamira. Yasooka n'antunuulira n'afukamira n'ambuuza. I was like, wow. Katika kumione hai. Nikagira, so omwe nono muwobude, muulirize. Now, omumogeno muigiza kubanga values singa agenda kulaba. Nebi ebili practical byo na. Agenda biganga mubikola. Tosobola mugamba. Tigo kola gana na bantu aino chiraba. Tosobola mugamba tole kanila bantu. Ngata chiraba nga chikolewa. So chona cho yagalo muigiriza aino chiraba. Practicability aino kubeda we waka. Omuzadde woba ogamba oyagala okuyigiriza abaana obutabogolera na bukuleekaanira mu bantu ate si ggwe abeera ajja ng'oleekaanira abaana bankyogedde bubi nojja nga ggwe aleekaana gwe mwana gwe tukyuseemu twagala abaana tubayigiriza okukolagana jjukira nti bakoppa ggwe nange okubaako bye banaayiga ate bye banaayigiriza abaabwe mu maaso tovaawo tukomawo Webale nyo kubira ngo cha Tambula na Fetuli mprogram Tambula no kumanya. No kuzo mwezi nye Oktoba njaga lukujukiza. Ntugena kubira Nambole mo Independence Night. Emidi yango jijagula o kumacha sawa 12. Tujia kubanga tugudeo teri kusasula. Funabufunyi transport ya nakuleta nakuzayo. Wane chokulia chonolia. Tujia kuba mchisibo ba. Na yu nukufuna ye chokulia wewe gulo. Neze zina kubezao. Na yoku yengira kwa bwerere. Jangu tubere maso ga mukama tuli kubana omwana tumuyigirize toka ababukabi yogera omwana oyo bwe tunamuyigirize okwogera ekimu kye tugenda okubanga tukimutaddemu bakiyita courage omwana oyo bwayiga okubanga ayogera ekintu kyomuwadde kwe kubanga omwana omuyigirize okubanga ye protecting kubanga engeri emu gye twe protectinga mu kwogera Abantu abatubulinga abantu abatukola obubi bwe tusirika basigala bakikola so protection ye sokalu omuntu ngakimanyi oyo bwe tunamugamba kagenda kuogera agenda tulopa oli udeka abantu bwe batyonga babatya by the way n'abantu abagala okumanipulatinga n'abagala okukola ebikyamu Ndozera ye manipulation. Babera nga baagala nnyo oleme kwogera. Tebagala oyogere. Era mu bulamu omuntu yenna kugamba. Togamba gundi. Togamba abantu. Retaliate. Nga bw'ogamba. Actually yimirira ne oyo omuntu ng'akyaliwo. Akugamba togamba gundi. Togamba kisaakye. Yimirira mu maaso g'ekisaakye omugambe. Oba atakuli kumpi kwate essimu. Okubira ekisaakye ng'akulaba. Aba alina kyakweka. Kyayagala okuteeka wakati wammwe. Abaana bano. Batuuka ne babeera abuse kati ng'oggyeko basomesa baana bannaabwe naye n'abantu abalala waliyo sexual harassment omwana yenna kasita anaabeera abuse sexually ng'ayiga obutayogera agenda sigala ng'ali abused agenda abamu batuuka ne betta n'okwetta kati omwana alina okumanya bw'aba alina ali mu fear oba ali hurt oba ali any kind of danger alina okuyiga okwogera Kati bana abaana banne bazanya nabo balwana nabo abamukuba oba abagaana mu byayagala. Buli lwajja nagamba ayiga buyizi okwogera. Tannayiga kwawula kikyenjogera kisitayogera eyo ye stage. Tennatandika kusunsula nti luno lugambo luno si lugambo. Kyovula ne tuba osomesa omwana kati feno tuba tusomesa abaana kangezenu musande siku gye nsingo beera. Lulinga ngenda mu masomero naku zino nkyali limited. Abana b'emyaka mukaaga okukka wansi. Abana baba tubasomesa bad secrets and good secrets. Ne 7 years. 8 years bakulu kati naku zino exposure gye bayina bamanye simu na yabo. Kati naye bana abali mu baana bano myaka 3 okukka wansi tebanayiga. Tebabimanyi nti eno secret nti eyina kuba secret kati gwe agenda abintroducinga. Atera n'omwana asobola Jimmy's interpretinga. So kati ono mwana tebalina kintu kibamugamba nti ekyo tebakyogera. Waddembo kujja na gamba asanze waliwo obuuka nga butambula mu line. Yeche ye concern ye. Tamanyi lwaki curiosity. Lwaki buli mu line. Lwaki akamutekadde nasobola mtu nyanajaga mami obuuka bubuno butambula mu line. Oba wali olideko omwana. Boba wali obaddeko n'omwana. Omwana omuto
asobolo kujana gamba nti asanze wali omusota nga waya. Tonyiga. Beba abana botuma nomugamba tomugamba nti jendi. Natuka na gamba agambye simugamba sikugamba nti jali. Kati aigo obulimba atani sultani somutegeza. So omwana ono buli kintu kyalabanga tachimanyi. Ainofu no omuntu jaddukira okunonya ekituufu. Answers. Abaina ebibuuzo bingi mu nsi. Curiosity eyo egenda muletera okunoonya omuntu gwe yesiga gwabuuza. Kati gwe bw'omuggalira agenda noonya omuntu omulala. Asigala abuuza obwongo bwe bwagala kumanya. So ekintu kye bayita courage. Nga ffena tukimanya abazadde twagala tukuuma abaana baffe. Ensene erimu ekizikiza kingi. Yeah. Oba abantu abibangi. So ebintu ebyo tulina bayigiriza okuyiga okubeera nga basobola okuyimirira. Ne bayogera. Bwe ba stage yako, time yako ogera kubanga otasiza n'ebyokulwana. So protection esoka ku mwana oba kyosoka kuyigiriza omwana kwogera. Kwogera. Speak up. Kubanga agenda kugamba mami enjali numu olwayiza okwogera. Mami omutwe gunnuma ayogera. Ate ebintu ebirala nga tebikwata ku mbiri gwe nga biri bweru. Kubanga abantu bonna abakozesa abaana baffe obubi bakozesa weapon y'emu sirika. Toyogera. Toyogera. By the way, ne mu bukulu stani ndoza keka tuka singo tutekamu. To isolate you. Obere nga toina wakugamba. Akuziba amaso n'obeera ng'olowooza tolina gw'osobola kugamba. Ereki ebimu ebireetera abantu okwetta kubeera nga tebalina gwe bayogera naye. N'abamanyi okwogera tebalina gy'abawuliriza. Naye abalala tebamanyi. Tebamanyi kubuulirako bantu bye bayitamu. Tebamanyi kweyabiza bantu. Waliwo okubanga yes abeesigwa weebali kati nga pulobulemu yeggwe. Ng'olina omuntu mulamu bonna agamba nange kisaa kye mbuulira kye ky'oyitamu ng'ali genuine. Negwe tewamanyira. Kukuba nsi bizibu byo. Kati ensi ogigeneralizingiramu n'abakwagala. Kubanga ekisinga obuzibu, emanya ekisinga okubeera dangerous mu nsi. Ebyama baffe tubibuulira be twagala si batwagala. Kati b'oyagala basobola okubitrayinga abakwagala tebakubitrayinga. Obuzibu butamanya baani bakwagala. Kati bwebwo. So kati bw'ofuna abakwagala nga Katonda bakulaze n'obategeera. Tuina okukkiriza kati abasookera ddala mu bulamu bwaffe be bazadde. Era kyannaku nnyo okubanga omuzadde gwalwana n'omwana wo. Awo. Kubanga talina muntu mulala gwasooka naye. Kati omwana ono bw'anaayiga nti ayogera naawe ye ngeri yokka gy'ogenda omusomesaamu. How to confront fear, pain, ekintu kyonna danger yonna yonna. Ne gundi n'okubeera ngaali uncertain bulamu bwonna nga alya waina ebibuuzo bingi. Agenda yiga ogenda bimuyigiriza kasitaba ng'asobola okwogera naawe. Omwana yenna omuntu bw'amukwana najja nagamba mami oli yaŋŋambye nti nno nina akabina olwo otandisa okumanya. Ofunye Katonda akugulidde oluggi oluyogera naye. Omwana naye omulenzi bw'anaamukwana agenda mugamba togamba mami wo. Naye ate omwana yamanyiira okubeera open gy'oli. Najja kwebuza lwaki sigamba mami. Kimusiiwa paka lwanakigamba. Era n'omwana ayina kyakwese since yamanyira okwogera naawe ojja mulaba. Era naye ojja mugamba naye ng'oyo olina kyoyagala okuŋŋamba. Nedda ajja yennyini kutandika okukutanga atya. Kubanga teyamanyira kutereka kintu. Oba ajja kuba awaayogere kimuyiteko. Kijja muyitako kubanga teyamanyira kikweka. Era ajja kuba muli mubuuza mweza bujaga mami oli yaŋŋambye bwa asirikemu ng'akimaze. Kubanga teyamanyira kubeera ng'asirika nga kweka ekintu kyonna. So kati abazadde tugenda yiga. Tugenda yigiriza abaana. Yengeri yokka gye bajja okubeera courageous mu bulamu buno. Buli ajja okuyiga okuyimirira. Asobole okufacinga ebizibu bye. Ebizibu ebimu bantu. Kubanga aliyo abantu abamu nga ebizibu by'omwana si ssente. Si mmere. Si pocket money. Si byakulya ku ssomero. Naye waliyo ekizibu kye bayita abantu kyagenda okusangayo. So, ekintu ekira kye tugenda osomesa abaana, kye kintu kya gratitude. Tuli mu mulembe ogutasiima. Abaana tulina obayigiriza okubeera thankful and appreciative. Ebintu, anange, abantu tulowooza,
Chetulina techitumala. Era tugwanira ekisinga ku chetulina. Butulowoza. Omuntu omwalagala okamgereze kufa abantu abakulu. Omuntu wakuwa omulimu. Ogenda kwemulugunya ku musala. Olekerawo okulowooza nti waito ina mulimu. Ogufuna n'okolayo emyezi mukaaga kinene. N'otandika ha. Gundi yafuna visiti, my peers and this. Kati okubeera ng'omuntu asiima. Omwana omuto atandikira ku buntu obutini. Obuntu obutini obuto obusookerwako. Buli ky'omuwa. Mugambe thank you. Bw'atakyogera ng'okimuggyako. Bagamba batya? Thank you. Olwayize. Thank you who? Thank you who? Cat dog. Chitufu. Neyanziza nyo ani. Chitufu. Neyanza nyo mami. Neyanza nyo gundi. Omwana ino kuigo okwebaza. Okwebaza kutandikira ddala ne Katonda. Omwana atulaba. Botuka emmere eno lwaki ekisookera ddala tusaba nga tetunasabira mmere. Ekintu kye bayita prayer. Tujalaba maso ekintu ekirala ky'okusomesa omwana kwe kusaba. N'ekintu kye bayita prayer kisooka na thanksgiving eri Katonda. Emmere abaana gye basinga oyigirako okwebaza. Obagamba tugenda kusaba. Okusaba kitegeeza kwogera ne Katonda naye okwogera naye. Osobola okwogera naye n'ebintu bingi. Katugenda kwogera naye tusooke tumwebaze. Okay. Oba nnyonnyole lwaki twebaza. Kubanga okusabira emmere olina ki bayigiriza ku mmere ng'eri awo. Obagambe twebaza Katonda ali abaana abalala batalina mmere. Waliyo famire endala ezitalina ssente. Ffe Katonda atuwadde. So tulina omwebaza nti mami yagenze n'akola ng'amuwadde obulamu n'afuna ne daddy n'akola n'afuna ate ne bagula emmere eno emmere n'ebeera ne wano ku mmeeza. So tulina ogyebaliza Katonda. Kati okusaba okusookerwako ddala kuba kwa kwebaza. Nemba mulimu mu kusaba n'abaana. Kubanga engeri emu gye bayigiriza abaana okusaba. Kulaba nga mwe musaba. Era okusaba okusookera. Okusaba kubayigiriza omwana nga tonnamubuulira na byakwogera alina wulira gwe by'oyogera. Bwe bayigiriza omwana okusaba. I used to have a habit. Nga ngenda okwebaka. Otulo tubeera tumbuze nakikolanga nnyo nga I always take a book to bed. Ne nsoma paka otulo tunankwata. Kati lumu mba ndi awo omutabani omuto nga naye ajjayo ekitabo tamanyi kusoma nno ng'aleeta nga naye atandika bwabikkula. Kubanga akulabye alowooza y'engeri obulamu gye butambula bwe batyo bwe bakola. Kati omwana ono alaba waliwo omwana omuzadde omuzadde ya recording aka video baka recording nako batwali tugenda mu vision night. Ni mtebi ya musanga eyo ng'omwana asabanga pasta nenge bigambo tabyatula. Nga veno na deri chaba nga deno chaba nga ebigambo talina bigambo birala. Nga akola watu kumwakuta omuzindalo. In other words yalaba pasta alowooza okusaba bwe tutwekubeera. Katoyinza mugamba kirala okujjako ekyo. Bwono mugamba tusabe nga atandika otambula veno. Adeli. Aveno amanyawo amaze okusaba. Kati omwana ono mu kuyiga okusiima Katonda agenda wulira ggwe. Era okusobagamba nti musabire emmere balina kusooka kuwulira ggwe ng'osaba. Lumu gundi Grace nga mpereza ka video nkyakalina nga bali ewaka nga bagenda kwebaka. Grana n'amugamba tusabe. N'afukamira n'amugamba ye kale fukamira natandika omurekodinga. Nangamba yechu, kuma mami. Nga yechu awulidde. Yechu, kuma mami, webali yechu, amina. Wow. Yagamba kuma mami, kuma grana. Kuma mami, kuma grana. Na pereza video ja recordings. Nambuza bino yabiyi gadi. Kubanga bulirunaku, aino gena prayer room nga mazoku lia. Buli lunaku balina okusaba nga tebannalya. Batuula mu nnyumba ffenna tukimanyi asabe emmere, asabira emmere pasta. Bw'ageza n'alwa kusimuwa mu kisenge kye, mugenda tuula ng'eri awo. Nako kasanga katudde kalinda, kati nga kakooyo bali bakatandika okugamba, Amina. Kati nga ye ayagala essaala gye, talaba muntu asaba, enjala emuluma. Ogenda olaba ne feesi ekyusa ali kwa Amina ajyogera paka. Bwalaba bati pasta gamba,
Amina, katinga ya kubira we ya wagulu atandikire we mmere ye. Kastamu muluisa. Ya koyeda. Na ye lwachi. Kati echo yachika kubanga ya uli rango mtu wa sabida. Yes. Omulala. Mm. Nsabida mami wanga bere mulamu. Nsabida grano bere mulamu. Nsabida kati bie ya uli ra. Na yebi ya ekola. Eyeba eko. Ye chaliko. Mm. Cho uli reyo eko umwana cha echo chali. So, omwana ono bwa igo kusima Katonda agenda kuli ya soko igo kubasabida. Ngo sima. Kati na yeye nyini. Bwa akole ekintu musime. Ongambe thank you banange. Well done. Omanyo mtu wakoze ekintu ekirungi bakola ki? Ba musima. Mm. Nge kya kiize. Nayo mulala wanakola nga naye agenda mugamba thank you. Naye agenda mugamba well done. Ekintu ekitawanya kati ensi. Mm. Butabira basimu. Twagala ekisinga ekyagundi lwachansi. Twagala ekisinga atera kituletera okulooza tetufunye kimala. Oba to deserving a better and more. Kucheba tuwa de. Kumpichechimu. Kati atewe tuda masoga Katonda. Okwe mulugunya. Kuva mubutasima. Ebyebili tebita ambulira wamu. Okay. Omuntu aye mulugunya. Tainza kubanga ne mutima gwe. Alinamu. Echifo chokusima. Luachi. Katonda. Botunu ya Katonda. Fe, abantu tuwela bila. Ebi kole dua. Netunuli levita nakolebwa. Evi kole duwa tubi elabira mangu. Ate sitani echaachia gala nyachi tukola. Netu elabira. Osobolo kwe elabira anti Katonda akuwadde enyumba. Mm. Mwosula wadde ya kupangisa. Eh. You have a roof. Over your head. Oina covering at least gwe nabana abo mwomusula. Yes te munafuna zisasula rent. Mm. Na ye mwezi gumugwe baba anja. Waluo omuntu ngaliku street. Taina rent, taina na nyumba, taina na mubanja. So, kuba anja kuno kwekula govu na nizwa bolina. Urusi nga yajiri na kuko. Nemule merela. Mm. Nti gratefulness eno. Bwetu nya chovola ba omuntu waba singa. Okwesiga, chini cheba ito okwesiga. Omuntu waba Katonda. Mm. Ebisere ebisinga biva mabiga cha zakola. The track record. Abadda akola atya. Singa mbadde nzija olaba ne bank bwebe badde kuolanga sente engoza. Mm. Oba client gwe basobola okwesigisa sente endala ne singa zobadde bulijjo weola. Yeah. Kati ye Katonda. Mm. Track record ye eri etyambula muwe. Has he been faithful? Oh yeah. Kati lwaki tomwesiga nti nkya agenda kikola. Kati lwaki tosiima ekyo kyenyini ky'okunde babiga ky'ogamba. Aha. Kati omwana Omwana amwe agenda kwe mulugunya ngo omwana omuto. Mm. Muzeye mabiga. Ngambe hii dadi tana kugulira chi wanyize. Ojika nti ya kusubiza chino na achikola. Na kusubiza chino na achikola. Luachio za chino ta achikole. Yenye ya gamba. Ewa mama mine uli ya nsubiza na leta. Aiga mpola mpolo kuwe la grateful. Nemu yigiri zengo musima. Yigiri zango usima bala masoge. Mm. Buli muzade robe nanga we mulugunyiza nyo masoga abana. Nga totunulide katini kakoze. Mm. Echinene tanda chikola na esima chine chitini chakoze. Na yenye nichigena muza muamanyi. Omugambe, wabadeno ino simule nyumba yuna na yoro ayero simude kwa chisenge. Webali kusimula chisenge, chitukudeno kutukula. Mm. Katia nchia nyumba ogena jisimula kusameka. Chilichi ososo kusima. Chigena mu encouraging okola chino. Waluwe chintu cheva ito kuwa feedback. Bwaba wa feedback omuntu. Mm. Ngoyagala ajitwale mu mazima amalungi. Mm. Wadengambi. Tandika n'ebirungi. Soko sime kuko omuntu kyabadde akola. Noonya iyo n'obo badde tobimanyi. Mm. Noonya ya kalungi. Teri muntu atayina yo kalungi kakola. Taliyo. Okamaliriza olyokolete. Nechi nechirala kyobadde oyagala. Nebo jja n'ontomera ne negative buli mulundi. Mukwano nja kulabamu obuzibu. Esawa zina abaana baffe bali waka. Mm. Na yes, tuandibanga tunulide omwana okubanga yafunye grade zembi. Mm. Tunulida max obaza improving zeko. Totunulida overall performance. Tunulida max zino. Luli ya kola bubi na afuna 20. Yako ze ubi yafunye 40. Yeah. Wachuse. Tana tuka ku 50. Na ya chuse. Na ya agenza tekamu effort. Chiziwa okubanga agenda kuli nyamulundi gumu. Katsoko simeno. Kana akatambu doku vaku wabili. Paka kwana.
Omugabi banange no wakoze bulungi wadde wano watu batulaga wasembe naye ate wano singero ogenda okola bwoti kine kifo ogenda kivaamu otoke kuchi omulaze nti not sinze effort ye amanyi gogalabye so abantu bano we bayiga okusiimibwa basiima temutusindikira abantu mbufumba batasiima wali abantu nga tebasiima nga buli kibi kyokka kyokka kye balaba beemulugunya ku buli kintu omusajja asobola okwerabira ebbanga lyomaze mu ffumbiro ng'omuyiyiza emmere yonna yonna n'atunuulira omunnyo oguyiseemu oguyiseemu naye banne obuntu obwo buluma ate n'akigambira mu bantu nti bannaye omunnyo gwonna gwonna mu maduuka waaguwadde ggwe n'oguteeka mu nva ayinza okwerabira abaana b'omuzaalidde abasatu n'atunuulira ebbeere erigudde lwaki mubikola n'atunuulira olubuto olugezze ne yeerabira abaana basatu abavuddemu tasiimye asobola okwerabira byonna byonna by'osibye ng'okola ng'olongoosa ewaka byonna n'atunuulira okusanga ng'oli ku ssimu naye ng'okuwummulaako ogamba kanziyeko ku ssimu yange kati obuzibu kwe kusangako naye teyategedde wakamalako eddakiika mmeka oluusi waakagikwata bw'oti oluusi waakagikwata be bawala era omukyala byonna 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 omusajja asobola obbikola n'akulaga nti agenda sigala nga yeemulugunya nviiri zokka z'ogaanye naye nga renti omusasula n'emmere ogigula n'abaana obaweerera n'atunuulira enviiri z'otakoze n'atunuulira emitwalo abiri ge wamumya okutwala ewaabwe just be kubeera grateful tatunuulira amaanyi go gakeeza ku makya genda ti bannange omusajja wange bannange talinga abasajja abalala bakeera kwebaka ku ludo mmere agiguze oluusi ne transport akutwala ku mulimu yamukutadde mu mmotoka n'akuvuga n'akuleeta oba n'akuzzaayo oluusi akuwadde ssente n'olyoka olowooza enjala z'atakoze outing gy'agaanye okutwalako waliwo embaga gy'agaanye okugulira ekiteeteeyo ogendako ekyo ne kikwerabiza byonna n'agamba yabula omusajja ono mubi omusajja ono tawulira omusajja ono muzibu tanfaako tanfaako yagalabakufeeko batya waliwo eyagamba nti oluusi kiba kyenagamba nti oluusi tekiri feya nembagaa tosi kizibu okufuna byombi okufuna ssente n'obudde ebyo bibiri tebitera kuba mu kifo kimu batono abalina obudde nga bakozi abalina obudde abasinga tebalina byakkola obudde obungi obwejjenjero bungi n'obutabaako na budde nabwo nakizibuzibu obudde bulina okubaawo nobuli muntu aba n'obudde after work olina okuba n'obudde obwewaka naye njogera ku muntu ono gw'oyagala asiibaawo ng'akuweeweetaobwo obwejjenjero samusanvu komawokko nkola bwe bati bannange njagala oyitewo okondabe kale kuba kusimu emirundi ng'etaano olunaku kizibu alina ebyokukola naye kaakati naawe weeteke mu bigere ebyo okimanya abakazi bangi abenda lwa musajja utamuwa budde kati naye nedda ndi mukutunuulira essimu yange okuvuga emirundi egisukka mu esatu mbwonkubira kumbuuza hi omanyilwaki naawe oli bize jeez kubanga naawe oli bize naawe muno omwagala n'ebintu biyinza okukutwala n'ojjukira oluvannyuma omukubira mu lunaku oba omuweereza ka message n'olunaku osobola okwerabira n'odda buzi waka ng'obadde bize olunaku lwonna lukutte nga tobirowoozeza nako kati mu kifo ky'okuba ng'osiima nti obudde abumaze ali mu kupulaninga nakutegekera nakukolerera ogenda kwemulugunya olw'obudde bw'atakuwadde naye ng'abukuwadde naye ng'abukuwadde mu ngeri ndala ssente nze gendawaliwo abagenda okundaba obubi mbusaagala babakubire ku masimu nedda ebintu ebimu bizibuzibu woweeteeka mu bigere by'omuntu nga naawe obaddeko mu kaseera ng'oli bize ebya ddala there are some things you won't think about ojja nakujjukira bujjukizi sinaba mukubirako mubuuzako bwalaavu eno tekyuse tevuddeyo naye obuvunaanyizibwa bwe bukyuse ekirala laavu ng'ekyali ng'omuntu yaakakufuna si laavu nga nto omuntu nga yaakakufuna alina okufukirira relationship eyo buli kimu ky'alina kati alina okukompromising alina okuleka ebintu bingi ayifuna waalimba n'akuteekawo kati bw'amala okuwini ng'ogenda kuba nga muti oguvudde mu nasary bed reality check ne bagusimba mu kibira yessaawa gusimba emirandira yessaawa gufune taproot gutandike okwenywerera amazzi yessaawa guyimirire nga teguyimirira kwona abadde agufukirira yekka olina okutuuka okuba nga oli strong nnyo nti akookuba nti tebakuwa budde si ke kakulu
chebaita maturity nti osobola okwawula kati ebyomuwendo mbitagasa agenda kujasibewo mukolechi byebintu byatugamba nti bintu ebimu byakola timetable bya timetable ebimu omanye nti nno omuntu abeera bize ne between this time and this time sobolo okuwamba weddakiika 30 abamu osobola n'ogenda ku mulimu gwa munno bw'obanga engeri gy'akolamu kikkirizibwa ng'osobola oyitayo kko n'omulabako n'akwakahaga k'oulyako oyagala ddakiika emu n'omulekera obudde bwe n'akola si buli lunaku temwewuba ku mirimu gy'abantu ebyakupulaninga so naye twagala tuyigirize omwana nti omwana alina okuyiga nti mu nsi bwe bakkolera ekintu siima webaze n'ekyenda mu omwenda bagenge Yesu be yawonya omuye yadda naye wadde Katonda ate yali mubiri gw'omuntu ng'atusomesa olina okuddanga ne weebaza be the one out of tobe tolowooza nti obadde okigwanira iba badde balina okumpa mbadde nina okuweebwa ekyo abaana bwe basiimibwa Yesu yajja kuwonya okusiima bwe kiri bwe basiimibwa bagenda yiga tulekerawo okwemulugunya ennyo nga bazadde buli kimu kyonna kitunyiiza buli kimu abaana tebakola kimala okusanyusa bambi they have done their best yeyeeyo wayagadde okujjako ngo olina omutima just mubi omwana wayagadde asimule ennyumba yagisiimudde naye teyatukudde that's the best they could do wayagadde ayoze engoye tezaatukudde zeezo zaasobodde okukola kati muddemu omuyigirize mwebaze ekyo kyakoze ekitini omale omuyigirize abaana tubayigirize okusiima takehome yange ey'olunaku olwaleero egambye nti abaana bwe basiimibwa nabo bayiga okusiima bwe mulaba abatasiima nga bakulu bambi ebimu byakyama mamera naye bannaye okay nkujjukiza Salt Media App. Salt Media App osobola okugidawunilodinga okuva mu Google Play Store oba ku Apple App Store n'ogiteeka ku ssimu yo n'obeera nga togenda kkaayana n'abantu bakaayanira TV yino holiday abaana baagala kulaba biki gwe oyagala kulaba Salt giteeke ku ssimu yo obeere nga buli w'oli buli w'obeera buli ssaawa olaba program z'enganzi ku Salt TV n'owuliza program z'enganzi ku Salt FM. Salt Media fe munyo akatalekeka. Fumbira omusajja ayagala okubeera omwami ng'ate ayagala okubeera taata w'abaana bo. Tofumbirwa musajja ayagala gobeere mukyala we omuzaalira abaana birimu enjawulo. Omusajja ayagala okubeera omwami era nga taata kitegeeza saidi ye yeekozeemu omulimu. Omusajja ayagala obeere omukazi era ombeere maama w'abaana ali ku saidi yokka gy'atunuulidde. Ate ye. So wadde oyagala obeere mukyala w'omuntu is he ready to be a husband? Oyagala obeere maama w'abaana be is he ready to be the father of your children? Eriyo n'okwagala okubeera father naye nga tayagala kubeera father w'abaana bo. Ababo bennyini. These things hit. Tuyinza okulowooza nti nno byakumala googera oba twogera bwogezi. Naye these things they are a reality check. Oli abeera ayagala abaana naye nga tayagala babo. Era teri mukazi ayinza kukyusa musajja okuggyako oyo omukazi omusajja gw'ayagala okukyukira gy'ali. For that woman he will change. Ne si buli omu kati omusajja oyo tebamukolera byo teweetaaga mukolera bingi neweekolamu omunaga nze nina okubeera omukyalo omulungi nina okubeera ekibuzo kiri nti ate ye twewombeeke tusabe abatannaba kufuna basajja nkusabira mukwano ofune omusajja ng'ayagala okubeera omwami wo ng'atayagala okubeera taata w'abaana bo gamba amiina. Ffe wano tuvuddewo sipiika kayingirewo weeraba.